Shiekh Abdullah Ssemambo yalayiziddwa olunaku olw’eggulo oluvannyuma lwa tebaamiruka w’obusiraamu eyatudde eggango okusalawo okuza Mufti Shaban Ramadan mu baje ebbali okumala emyezi mukaaga nga bw’akyabuulirizibwako ku nsonga ez’enjawulo omuli n’okutunda emmaali y’obusiraamu. Ono agambye nti abasiraamu bangi bamutuukiridde nga baagala okuyambako mu kusasula ssente obuwumbi 19 ezibanjibwa omugagga Justus Kyabahwa nga tekimwetaagisa wiiki okuba ng'azifunye. Nsinziira ku buwagizi bwe mmanyi bwe nnyina mu ggwanga lino, ezo ssente n'ensalawo zikuŋŋaanya wakati okuva mu bannayuganda tekintwalira wiiki okuzifuna okuva mu Uganda wano n'ebweru okutwaliza wamu. Omukulu abadde akulira Kampala Mukadde akimanyi bulungi. Asinzidde mu lukungana lwa bannamawulire lwayise ku Sky Complex e Buziga ne yeebaza olukiiko olwamulonze olw'okumussaamu obwesige era nti waakufuba okulaba ng'atuukiriza ebigendererwa ebya Uganda Muslim Supreme Council. Twala omukisa guno okwebaza bammemba ba General Assembly abannonze mbeere Acting Mufti of Uganda nga siriiwo, mbebaza obwesige obwo kwenye njakoola munna abali mu structures zaffe eza Uganda Muslim Supreme Council ne tukubeere wamu tusobole okufuna ebigendererwa ebyo nga tuli ffenna. Ssemambo agambye nti ayagala okulwana okulaba nga buli disitulikiti ya Uganda bagisaamu ettendekero ery'obusiraamu. Ayongeddeko nti waakulwanyisa obwavu mu basiraamu mu ggwanga lyonna n'okuleetawo obumu obutabadde bw'emyaka mingi egiyise. Tulwanyisa obwavu mu disitulikiti zaffe eza Uganda n'okulwanirira okubereta obumu n'okukulaakulana nga tutandikawo projects ennungi. Agamba tasuubira Mufti mu baje kweremeza mu ntebe n'agumya abasiraamu nti waakukuuma ebintu by'obusiraamu n'okubitaasa okuva eri bannakigwanyizi. Katonda wa buyinza n'obufuzi bw'aba akoze ekyo, naye mu kutuuka okumuggyako yagamba wayanze ate abakuulako bukuuzi. Olwekyo nziramu bakakasa nti ebintu byammwe bijja kusigala nga biri safe, emibiri egyo kirabika nti gyanogeddwa eddagala. Ono era ayogedde ekyamuleetedde okukkiriza obukulembeze buno. Nakkiriza olw'okwagala abantu bange babeere bumu. Sikyabadde kyangu kukumatiza na kukkiriza, naye nga nalabye nga nina okukkiriza okusinziira ne mu constitution ya Uganda Muslim Supreme Council, senga omukulembeze abaddeko avuddewo ekyotewe yadda mu kifo ekyo lwampaka nabo badde tebalina option ndala kujjako nga baba baasezze okumenya constitution ate nga bonna ndaba nti bagiwa ekitiibwa. Mu kino ssaabawandiisi wa Uganda Muslim Supreme Council Haja Basmul kulw'akakiiko avuddeyo n'akakasa nti Sheikh Shaban Ramadan Mubaje y'akyali Mufti wa Uganda amanyikiddwa mu mateeka. Abuulidde bannamawulire ng'asinziira e Kampala Mukadde nti ebyasaliddwawo eggango okulayiza Sheikh Ssemambo byakoleddwa mu bumenyi bw'amateeka era nti abaakikoze tebaagoberedde mateeka agafuga obusiraamu. Ebiteeso byonna ebyateeseddwa mu lukiiko olwo tulowooza era tukkiriza nti bimenya amateeka ag'eggwanga naga Uganda Muslim Supreme Council okusinziira ku constitution yaago. Tubakakasa nti tewali nkyukakyuka yonna yabaddewo mu Uganda Muslim Supreme Council. His Eminence Mufti w'eggwanga wali atudde entende era akakkalabya emirimu gye nga tewali kutaataanyizibwa kwonna. Awadde abalonze Ssemambo magezi nti mu kifo ky'okudda mu kuwuddisa abantu bakole buli ekisoboka okugoberera emitendera egiyitibwamu okukyusa oba okuwummuza Mufti. Kikolebwa nga waliwo ekiwandiiko petition ekikoleddwa nga kiriko emikono gy'aba memba ba General Assembly ne kireetebwa mu joint session. Members ba joint session bebatunula mu nsonga efaanana bw'etyo. Ekyo tekyakoleddwa. Sheikh Muhammad Ali Aluma alambuludde ku buwaayiro obugobererwa okukyusa oba okuwummuza Mufti. Mulina okupetitioninga nga muwandise ne musaini nga ba members aba joint session bebalina okusaininga nga bajja. Agamba General Assembly teyina buyinza kukyusa Mufti ng'obuyinza bulina kuba kiise. Ebawa powers okudisciplininga okujjako ba members baabwe, naye sinaalabako mu constitution wano egamba nti okujjako Mufti
basobola omujjako oba chairman oba secretary general oba any other person. Omwogezi wa Uganda Muslim Supreme Council Muvawala Ashraf avumiridde ebyakoleddwa eggango ng'agamba nti abasinga kubabaddeyo tebaabadde bakiise. Amazima gali nti tetubamanyi n'olwekyo tetuyinza kukakasa oba bakabaje na assembly oba sibali oba tebali. Agamba bayungudde bannamateeka bakube mu mbuga abenyigidde mu nteekateeka y'okulayiza Sheikh Ssemambo. Era bapulida baffe babigoberedde dda era usawa yonna mujja kulira ekirangiriro nga kiva mu saidi eyo ey'ebyamateeka. Ayongerako nti mu kiseera kino bali mu kaweefube w'okunoonya agenda okuddira Mufti Ssemambo mu bigere ku ky'obumyuka bwa Mufti asooka. Bagere tali lye wala kijja kujjuzibwa akakiiko kennyini akateeka okujjuza ebifunga ebifaanana bwe bityo era tujja kulangirira ani anaaba alondeddwa okukijjuza. Ignatius Kamyana Edison Mutyaba be bakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.